Lwaleero ziri ssaawa 11 zaakawera ate ze tulina okunyukirako naye tugenda kusharinga ekigambo kitono nnyo tulabe ne way forward eya next year. Forward next year kubanga Saturday Babula ajja kubafumbira mwami Prose simanyi Viki oba naye mwami Jane yanga bajali bajja simanyi naye no kubanga jali then mchala tumwebaze mwami mchala mwebaze naye ajja kuba akola ki naye ajja kubafumbira omwami ajja kuba walinga atudde mu litebe ngagemere ngatejja then mchala Pendo nga naye ali masala nga ali mu kwetala ddeno. It's a dog celebration. Amen. Amen. Kakati olwaleero njagala tuyigeko kantu katono nnyo ate twewa amagezi. Manyi kambabulireko amazima matuufu. Ekintu kye bayita fellowship. This is fellowship already. Era ensonga lwaki nze sibeera nnyo bothered ku namba. Abazze nebaza Katonda ku lwabo ababa bazze, ate nebaza Katonda ne ku lw'abatazze nga balina ekirowoozo kira nandibadde njagala okukola ki okujja naye leero sisobodde binkujja naye kakati kubanga Saturday eya 25th is it tetugenda kubaawo kati tutunuulira ate January tutunuulira kakati twandibadde twagala okumanya ebirowoozo byammwe. What do you think we should do Saturday? Omwaka guli tugutandike tutya? What do you think of our message yaffe ogifuna otya? Twagala okumanya tumanye twongere okumanya kubanga nze nabadde n'ekirowoozo neŋŋamba nti singa twabadde nga namba nene simanyi oba Babula agenda mu kyalo ani agenda mu kyalo oba mwena mugenda kubeera Kampala twandibaddeyo ne meeting before the end of the year. Tufuna meeting before the end of the year. See it 31st? No. Tufuna meeting netwekwata emikono netusaba Mukama atulungane mu mwaka okola ki ogujja atuweeremu obulamu era atuweeremu amaanyi kubanga eno fellowship yaffe naye tujja kukyogerako era mujja kutuwa ebirowoozo byammwe. Amiina. Kakati tutunuulireko mu kitabo kya bikolwa by'abatume Acts of Apostles. Mujja kutubuulira ne ka message ka Saturday kaali katya mutubuulire wawo okyusizza ate gundi ye teyaliiwo Babula wawo okyusizza kubanga mbadde ngenda kweyongerayo ne message eyo naye nenjagala ebeerenga sub message gyetugenda okufuna olwaleero kubanga message gye twasoma ku Saturday yali mpanvu yeeyongerayo kubanga wandigambye nti lwaki mupiira lwaki ogedde ku ebyo neeyongerayo kubanga yeeretera abantu okugenda mu bikubo ebibi message eyo because the more you expose to something it drives you. Kati ng'omupiira gukudrivinga mu betting okiraba osibe owangule kati kikudrivinga bwe kityo mujjukire twasoma ku birangirangi kati birangirangi naye akwongerayo notandika okulaba pornography notandika okulaba ebintu ebikola ki bitasa nobeera ngaoyagala bukiseera kubeera mu club kulaba abantu bakola ki nga beeyambudde abalimi obulimi. Amen. Kakati leero tugenda kusoma bikolwa by'abatume essuula ey'16 okuva Acts of Apostles chapter 16
tutandikire ku 11, tutandikire ku sura 11. Omanye ne gundi yonna nze nabagamba nti saagala kusomeramu kanyiriri bwe kati kamu, naye because olaba message eno ya Bible omuntu wajjamu message emu nakuwa kanyiriri bwe kati watugenda kifuna bulungi, ojja kumanya nti kino kyavaawa. Kakati ngenda bawa story naye bw'onaaba ng'osoma weke nyinyini ojja kukifuna for the matter of time ojja kukiraba. Kati wano okuviira ddala ku 11 kuno Pawulo ne Siira baamu abawulirako. Pawulo ne Siira baali basajja ba Mukama, kati ne baagala okugenda ko mu kitundu ekirala okusabira abantu. Kati ne basanga omuwala oyo ng'aliko emizimu, naye ng'emizimu gye si gye giri emizimu ng'egya bulijjo, ye ng'emizimu gye omuzimu we gujja ne gukwata zempewo, ng'empewo ze bwe zijja ziragula. Empewo ezo bwe zijja ziragula ne zikubulira nga ogendayo, alina waali ali station. Empewo bwe zijja ne zimukwata ne zimugwako alagula, n'atandika okugamba ebizibu byo, n'atandika okugamba ebijanjalo bye walya ku Mande, n'atandika okugamba akawunga ke walidde, kugamba nga naye nabbi ali awo naye nga wa bulimba ng'aliko omuzimu ogwo. Kati bali Pawulo ne Siira bwe bamusanga n'abagamba, kati omuwala ye bwe yabalaba n'abagamba nti bano basajja ba Katonda ab'amaanyi. Era actually ye mukwogera kanonye statement y'omuwala oyo bwe yayogera. Ole 17 lugamba Ebikola bya Ttume, Acts of Apostles 16 verse 17. Tutandikire ku lwa 16. Acts of Apostles 16 verse 16 egamba nti awo olwatuuka bwe twali tugenda wali awaasabirwanga omuwala eyaliko dayimoni alagula. Olaba kye bagamba aliko dayimoni naye alagula. Katoli wakugamba nti gyeri bannabbi b'obulimba asobola okumanya obulamu bwo kye buli, gwe n'ogamba nti nedda Katonda yakola ki? Yabimulaga. Naye ono yaliko dayimoni naye ng'alagula. Ekitegeeza in other words yali nabbi waki? Wa bulimba. Kakati naye ng'alina nga wa mizimu. Kati Bayibuli egamba nti eyaliko dayimoni alagula n'atusanga, eyafuniranga bakama be ebintu ebingi olw'okulagula. Kati yalingako abantu nga bamala okulagula bw'ati ng'alina abakola ki? Bawase n'abagamba nti bano mbajjeemu bwe ziti, n'aziwa bakama be. Olw'17 lugamba oyo bwe yagoberera Pawulo naffe n'ayogerera waggulu ng'agamba nti abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo, ababuulira ekkubo ery'obulokozi. N'emizimu gimanyi nti waliwo ekkubo lyaki? Ly'obulokozi. Kati omuzimu oyo omukazi wamala okwogera ebigambo ebyo, Bayibuli egamba wano 18 nti n'akolanga bw'atyo ennaku nnyingi. Yakikolanga nga buli Pawulo babeera mu kibuga nga yayogera kigambo ekyo, abo bantu ba Katonda babuulira ekkubo ly'obulokozi, abo bantu ba Katonda babuulira, naye ng'aliko dayimoni. Kati Bayibuli egamba wano 18 nyina agamba nti naye Pawulo bwe yanakuwala ennyo n'akyuka n'agamba dayimoni nti nkulagira mu linnya lya Yesu Kristo omuveeko, n'amuvaako mu kiseera ekyo. Okiraba? Kakati oyinza okubeera mu bantu
oba abantu oba notamanya muntu ng'ayogera Kristo ng'awaana ng'ayogera Kristo naye ono yanakuwala mu mutima n'agamba lwaki ono omukazi annemeddeko buli wempitawo agamba oyo musajja wa Katonda oyo musajja wa Katonda nanakuwala n'amanya nti ono aliko dayimoni n'amusabira dayimoni n'amuvaako. Katonda ali waggulu ennyo owa waggulu Pawulo n'agamba muzimu gwe muveeko. Kakati kubanga dayimoni ono yamusabira n'amuvaako, ekyabaawo Bayibuli egamba mu 19 nti naye bakama be baalaba ng'essuubi ly'ebintu byabwe liweddewo ne bakwata Pawulo ne Siira ne babawalula okubatwala mu katale eri abakulu. Kati ekyakwasa ba Pawulo kubanga basabidde ono dayimoni amuvuddeko, kubanga omulimu ogwo gwali omukulu, yali atuulwako emmandwa eno ng'eragula bali ne bafuna ssente. Kati ekyo bwe kyabaawo, abakulu abaali bakulira omuwala ono ne bagenda okuwabira Pawulo mu bakulu, era abakulu tebaakola nsobi yonna, ne batwala Pawulo mu kkomera. Pawulo ne bamusiba ne munne Siira, bwe baamala omusiba ne bayita mu kugezesebwa okw'amaanyi, naye Mukama n'abawangulisaayo. Nakoze wano ebifaananyi, najja ebifaananyi ku internet, ensiba gye basemwamu abasajja bano. Baasiba kubanga edda baalina ayani oyo asiba bwati, naye ng'ebamala okusiba bati ate n'ebigere bakola ki? Babisiba. Kati ng'ebigere babayingiza mu kibaawo, ekibaawo ne bakikubira eno ne bakikubira n'eno, ate n'emikono nagyo ne bagiyingiza mu ki? Kugamba n'obeera ng'otudde butuusi wano naye nga ekibaawo kikukutte emikono, ate ng'emikono basoose gisiba n'ebigere. Byali byoma. Ekifaananyi kino kyali bwe kiti. Kiraba ensiba gye babasibamu. Bwe batyo bwe babasiba. Kakati ensiba eno gye babasibye, naye nga babasibye ate nga tebannabasabira musango, ate nga batutte mu kkomera erya wansi. Kati waliwo kkomera erya waggulu woolabira ku musana, empewo bwejja n'enkufuuwako. Kati nga batudde mu under base inner prison nga lya wansi. Kakati abantu bano tebaalina kunakuwala oba kukolako konna, kubanga bo ekisooka baali ku mulimu gwa Katonda. Ekyokubiri babakutte kubanga basabidde omuntu n'avaako ki? Dayimoni. Kye baakola ne badda nga babasibye emikono, babasibye n'emigulu, Bayibuli egamba nti ne batandika okusaba n'okusinza. Bwe batandika okusaba n'okusinza, Bayibuli eyogera nti amangu ago ne wabaawo ekikankana kinene, n'emisingi gy'ekkomera ne gikankana. Amangu ago enzigi zonna ne zigguka, n'ebyali bibasibye bonna ne bisumulukuka. Kati statement yeno saagala abantu bajja excitingiramu. Olina gamba n'ebyo bigenda kusumulukuka, okitegeera that kind of context. Naye njagala omanye lwaki baasibibwa, ekyabasibya, era bakyava ku ki? Embaawo ezo nga bw'ozirabye, emiguwa nga bw'olabye, ekifo ne kikankana, emiguwa si miguwa kichwa, naye
aya niyo gwe babateekako eyali abasibi enjegere ne zibakola ki ne zikutuka ne babeera free emikono gyabwe nga giri free ebigere nga bikola ki nga biri free. Kakati naye nze kenjagala okutoolamu wali eri njagala balaga ekifaananyi nga bikutuse waneeno ng'embaawo zikutuse zira embaawo naye nga tewali akoze eki tewali azikutte tewali azimenye tewali alina kyakoze eki kyazikozeeko. Kakati abasiba abalala bayibuli bo teboogerako. Bayibuli esiteetinga ku bantu bano ababiri era in other words bo bokka be baafuluma kubanga baali babasibidde mu kkomera lyabwe nga bo underground aba babiri n'omukuumi. Kati omukuumi bayibuli emwogerako nti yali yekoze eki yeebase agenda okuzuukuka ng'alengera bwe yasibye abantu oluggi luggule beesumuludde n'adduka agende yedde kubanga yali akimanyi nti abantu be basibye babeetaaga. Ani abasumuludde? In other words aba alina kugyawo bulamu bwe watabujjaawo bagenda kubujjawo bajja kusooka bamukuba emiggu kubanga ne bano basooka kukola ki basooka bakuba miggu ne babasindika mu kkomere ya wansi. Naye nze statement yange gye njagala okugjawo waneeno njagala Mukama akumpeera ekisa osome ogisome yonna yonna ojja kubeera super excited nti bw'otambulira mu Katonda waliweerawo ebintu ebibeerawo nga just wali obaddeko mubeera n'ogaba kino kyavuddewo kitoba kino kyabaddewo kitya nga just was surprised kubanga Bayibuli egamba nti bano Pawulo ne Siira bo tebaali surprised. Omuntu yali surprised ye mukumi w'ekkomera ate omukumi w'ekkomera bwe yamala okumanya byonna byonna n'agenda okwetta Pawulo n'amuyita n'amugamba ssebo tokikola jangu. Kati oyo yamuyita n'amugamba ssebo nze nkoze ntya okulokoka? N'amugamba nti kkiriza Mukama waffe Yesu ololokoka. N'amutwala mu nnyumba ye omukumi w'ekkomera obwonna obudde bwenjogerako kiro omukomera namutwala ewe n'amufumbira n'alya emmere enkeera ku makya bamuyita bamugamba leeta abasibe betwakuwadde. N'agamba nti abasibe beesumuludde era bagenzi. N'amugamba ne bamugamba nti ssebo abasibe abo baleete. Abasibe ne bagamba n'agenda ew'abasibe n'abagamba bannange babeetaaga. Obudde olwo bukyedde Bayibuli kankusomere wano nti naye bwe bwakyenkya abalamuzi ne batuma basirikale baabwe nga bagamba nti musumulule abantu abo. Lwaki ekintu ekyo bakireeta? Bakireeta kubanga ekkomera lyabwe wansi wokka we wajugumira. Abaali waggulu tebalina kye baawulira, abaali waggulu w'ekkomera edda tebalina kye baawulira, just wokka we baali we waakola ki we wajugumira. Kati bo n'abasirikale abaakola ki bonna baali tebamanyi nakumanya kyakola ki kyabaawo. Bayibuli egamba nti omukuumi w'ekkomera n'abuulira Pawulo ebigambo ebyo nti abalamuzi bantumye okubasumulula, kale kaakano mufulume mugende mirembe. Naye Pawulo n'abagamba nti baatukubidde mu maaso g'abantu nga tetunnasalirwa musango, nga tuli Baruumi, ne batusindiikiriza mu kkomera, ne kankano batujjamu kyama. Nedda, naye bajje bennyini batufulumye. Pawulo yabagamba nti kuba baali bagamba omulamuzi yagenda n'agamba abantu abo basumulule bakole ki bagende. Pawulo ne bagamba nti ffe tujja kugenda, omulamuzi yennyini ajje wano
kubanga we yabadde atusiba yatusibye nga abantu we bali ate lwaki waba atufulumiza mu kyama bo ne bagaana omulamuzi najja ebintu bingi ebyakolebwa naye nze njagala kujjamu awantu wali eri nti naye mu kiro mu ttumbi Pawulo ne Siira ne basaba ne bayimbira Katonda abasibe ne babawulira. Now kakati okwongereza ku message eri gye twalina last time, abantu abasinga bafuna ebizibu kubeera kukola ki? Kukaaba, kubanga omutima gwo tegumanyiiridde kubeera mu kubeerawo kwa Katonda. Ekizibu we kijja kikutomeranga Franka, kikutomeranga Tony, kikutomeranga Vicky, kikutomeranga ani, okitegeera? Ate bano bo ekizibu we kyabatomera bo bagamba ye Mukama ayogera ki ku nsonga eno, kubanga ekisooka batukubye tukola mulimu gwe, batukubye emiggo tukola mulimu gwe, batusindise mu kkomera n'okutusiba okw'amaanyi okwo ku mulimu gwe Mukama ayogera ki? Naye ffe ekizibu ekitusanga bwe kitutomera tugamba ekintu kimu, ngenda kukola ntya? Bw'olwana n'amagezi go n'olaba nga bigaanye, n'olyoka odde wa Mukama nogamba Mukama ensonga eno nkola ki? Njikukwasa. Bannange mbasaba ekintu kimu, nti ekintu kyonna bwe kikutomera, ensonga yonna bwekutomera, bwawo obuzibu bwonna bwonna oba bukutomedde, sooka obuuze Mukama ye ayogera ki ku nsonga eno, kubanga tufunye obuzibu, ekintu kikutomera, naye gwe kyokola ekyamaanyi kisooka kusooka kubiraani, kasooka enkubire gundi ndabe kyayogera, kasooka enkubire gundi ndabe kyayogera, kasooka enkubire gundi ndabe kyagenda okuteesa. Ne tuteewaayo kumanya Katonda ye ayogera ki, nga tunagenda kusaba abantu buyambi, kubanga Pawulo naye yandigambye nti nange nina omunene kankole ki? Kamukubire, ndabo bagenda kunzigyawo wano. Naye bo kye bakola, ate nga baali bamanyiddwa, baali bamanyi nti baali basajja b'amaanyi, baali balina n'omukazi gwe baali bazze okubeera nga mukazi wa Katonda era nga naye mubuulizi wa njiri, baali bamuyita Lidiya. Naye bwe byabaawo ebyo byonna, baasaba busaba, baasinza businza, babeera mu kubeerawo kwa Mukama. Kakati nze mbasaba ekintu kimu, byonna byonna ebintu ebibaawo, ebintu bingi bikyabaawo, ensonga nyingi zikyajja, naye bwe ensonga yonna yonna bwekutuukako, ekintu kyonna kyonna bwe kijja gy'oli, sooka obuuze Mukama, Mukama kino kintu kizze kitya era nkivaamu ntya? Tukkirize Katonda nti bwe tusaba awulira, tukkirize Katonda nti bwe tumusaba agenda kukola. Kiyinza obutabeera nga kino nti enjegere zijja kutuka, kubanga ono omusajja enjagala gy'ayagalamu Katonda oyinza okuba tonnatuukawo, empeereza gy'alawerezamu Katonda oyinza okuba tonnatuukawo, ng'enjegere ezo tezijja kutuka, empingu ze banaakuteekako zijja sigalawo. Naye omutima gwo honestly, bw'oba oyita Katonda, bw'oba oweereza Katonda, bw'oba osaba Katonda, omusaba ddala mu mwoyo ne mu mazima, kubanga kino kitulaga ekintu kimu nti abasajja bano Katonda yajja ku rescue yaabwe, kubanga baali bamuweereza mu mwoyo ne mu mazima, nga bagamba nti Mukama ku lulwo nze bansibe, nga bagamba nti Mukama ku lulwo kabankube emiggo, nga bagamba nti Mukama ku lulwo abantu kabakole ki? Kaboogere. Naye ffe tukkiriza Katonda, tusabye Katonda, walwawo nga tutandika complaininga, bw'aba takoze
ngatandika complaininga. I would love nanjagadde okumanya ennyimba z'abasajja bano zebayimba zebasinza, nanjagadde okumanya essaala gye baasaba era yali ya ddakiika mmeka esobola okukankanya ekifo ekyabwe kyokka, esobola okumenya oluggi olw'ekkomera, esobola okumenya ebibaawo ebabateekamu n'enjegere. Nanjagadde okumanya kubanga ffe bwe tuba nga tukkiriza Katonda olw'enjiri gye tuwulira n'amaloboozi amalala ge tuwulira, kati omuntu wanajjawo message ng'akwexcitinga nti naawe enjegere zo zigenda kukola ki? Zigenda kutuka. Kituufu zigenda kutuka, naye sooka omanye kyava ku kiba n'abantu Katonda okujja ku rescue yaabwe immediately. Bayibuli ekootinga nti immediately, mbagirawo amangu ago. Ffe lwaki tusaba ne tulinda Katonda omwaka ne gugwako ng'olina ky'osabira n'otamanya kize kitya kigenze kitya, n'okwata omwaka omulala ng'osabira ekintu ekya. Naye Bayibuli yogera nti amangu ago enzigi ne zimenyeka, ebibaawo oba enjegere ze babateekako nazo ne zikutuka. Kati nze njagala basaba ekintu kimu bannange ba mikwano, nti bwe tuba tusaba Katonda, bwe tuba tuweereza Katonda, bwe tuba twewaddeyo, leka tubeere mu kubeerawo kwa Katonda. Tumanye Katonda gwe tuweereza, tumanye Katonda gwe twogerako, ekisinga mu byonna ne bwe tuba tumuweereza, tumuweereze mu mwoyo ne mazima. Kubanga tujja kusaba essaala, tujja kukoona byonna byonna, naye nga tetumuweereza mwoyo ne mazima, kiwali kigenda kubeerawo. Katonda ayagala emitima gyaffe gyeweeyo okutuusa ku ssa nga bakusibye nga togenda kwemulugunya. Kubanga Bayibuli terina weekootinga abantu bano nga beemulugunya nga bagamba Mukama ffe byo tubikooye, tukuweereza nnyo, kati ate batusibye batukubye emiggo. Naye gwe walokose jjo Yuda yekka yeyamulugunya n'agamba nti naye banne nga tuweereza omusajja atusosola ddi omusaala. Owulidde? So kankati byonna byonna nga tubikola, byonna nga tuli mu kusaba era nga tuweereza Katonda, tuve mu nsonga zino ez'okulowooza nti nze Mukama nga muweereza nnyo, nga nkoze nnyo, nga ebyange tebikola ki? Tebikola. Gundi yawadde obujulizi, nze nga sinnakola ki? Nze nga sinnabuwa. Tukkirize Katonda akole, naye emitima gyaffe tugimuwe nga tugimuwira ddala. Kubanga nze nali noonyawo wano nti Pawulo ne yeemulugunya oba Siira ne yeekola ki? Ne yeemulugunya. Kino ekyamagero ekisobola okumenyamenya enjegere kijja ku muntu ng'aweereza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Kubanga bano abantu singa baali tebaweereza Katonda mwoyo ne mu mazima, bandibadde bakomplaininga. Bandibadde bakomplaininga bagamba nze mbikooye bino, bankubye emiggo muyitirivu. Naye tekyavaamu kamwa kaabwe, wabula kye baakola, Bayibuli yogera nti baasaba ne basinza. Kakati nga njagala okuliikinga ku meseji yange eri gye twalaba eya being exposed and exposure. Ekintu kyobeera exposed to kye kikudriving engeri gyogenda okuvaamu ku buzibu bwonna. Kino kitulaga nti Pawulo ne Siira baali exposed ku Katonda yekka era gye baasaba obuyambi. Baali exposed ku Katonda yekka gwe baali bamanyi nti yagaba obuyambi era gwe bagenda okusaba. Naye kituuka ku ffe obuzibu ne bubeerawo obw'obuntu, n'osooka n'onoonya solution, n'onoonya nodde n'abigaani, n'ogamba bangani wali omusumba akola, n'olyoka oddukayo n'okola ki? N'ogenda. Naye byonna byonna nga tebinabaawo ng'omanyi Katonda, kiki ky'osooka okukola?
osooka osabe, osooka oweereze Katonda mu mutima gwo n'ennyonyi ng'omusinza. Katonda ajja kubipulira era akulaga amagenda g'obuzibu obwo bw'otuuseeko. Kakati message eno eriviringa believes being exposed. Yuzi twayogera nti abantu abasinga abikula Bayibuli naye ng'alaba ki? Abikula Bayibuli naye ng'alina akazannyo k'alaba. Eyo message mpanvu nnyo, naye olwaleero njagala kugamba nti naye ate watiifu ng'oli exposed ku Katonda, watiifu ng'oli grounded, ng'oli molded mu kigambo kya Katonda, nga neeba kusalako bwe wati ng'ovaamu Katonda. Kubanga bano singa balina okukaayana oba n'okubeera n'obutakkiriza mutima gwabwe, embeera yandibadde endala. Naye olwaleero kitulaga nti bo mu mitima gyabwe baali bamanyi Katonda nti yekka yasobola okuleeta obuyambi, tewali muntu mulala yonna. Kakati bamikwano, nze mbasaba mu lugendo luno nga mwagala Katonda buli omu amukolere, Katonda ampise wano, Katonda antambuze wano, Katonda ndage kino. Oweereza Katonda mwene mazima era mu bikolwa byonna byonna. Katonda namba mmeka bw'ofuna obuzibu? Katonda ali mu bameka b'osooka okumanyisa? Kuba tusooka tunoonya solution nitulooka tukola ki? Tudde wakananga ne bano okimanyi ndi mulokole, kasooke ngende nsabe. Kakati nze mukwano mbasaba nti obuzibu bukutuukako, ensonga bwejja, waliwo ekikunyize, waliwo ekikukyankalanyizza, tudde mu maaso ga Katonda tumusabe, agenda kuwulira. Singa tusabe essaala nga ya mazima, Katonda agenda kutukola bulungi. Ekintu ekirala, abantu banene olulimi lwe baalina lwokka lwali lwa kusaba na kusinza. The only language they had was to pray and worship God. Naye ffe tujjukira ddi okusinza Katonda, tujjukira ddi okusaba Katonda. Lifestyle yaffe, tulina essaawa ze tusabiramu, tulina essaawa ze tusinzizaamu, tulina essaawa ze tugaa nti kati kano kakaseera, kati kano akaseera kensobola okusabiramu, kano akaseera kenkasobola osinzizaamu. Naye lifestyle yaffe singa ebeera yakusaba, singa ebeera yakusinza, ekintu kyonna bwe kikutuukako weeyongera mu kusaba nakola ki? Nakusinza. Naye ekintu kikusanze, obadde mu makubo, obadde mu ngendo zo, obadde oli mu bibyo, oli exposed ku kintu kirala, muli mu mboozi za mipiira, Arsenal yakoze bweti, and something happens, of course oba ogenda panikinga. Amen. So tukkirize Katonda nga tutambula obulamu bwaffe, tutambulire mu life ey'okusinza Katonda mu mitima gyaffe, nga mwoyo ne mazima, nga neeba gibikula bwe bati, Katonda alabika. Kubanga tekitwala maanyi, tekina maanyi gekitwala kyo, tekina maanyi gekitwala okugamba nti obulamu njagala butambuliza Katonda. Njagala nga buli obulamu bwange, lifestyle yange ngitambuliza Katonda, kubanga tekisobola kutuukako ng'obulamu bwo tolina that very much contact with God. Agenda menya ddi enjegere ezo ng'obulamu bwo bulala, olina ebintu ebirala by'olowooza. Amen. So tukkirize Katonda akole ebikulu era tusanyuse mu mulembe guno. Amen. Amen. Now tugenda kusaba. I believe mukitegedde, saagala obeere excited mukama naawe agenda kumenya enjegere zo gamba haleluya. No, mukama yava ku ky'okumenya enjegere z'abaana abantu. It was not about excitement. Ne response yaabwe nga bamaze enjegere babasibye, bo badda mu kusinza na kusaba. Ffe enjegere bazitusiba, ogenda noteekako airtime n'otandika okukubira guno nga tonakubira Katonda. Waba response yaabwe yali ajja, Katonda agulumizibwe. Amen.
Twembweke tugende mu maaso ga Katonda. Njagala osabe Katonda. Katonda Bayibuli omwogerako nti ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunisa obusungu bwe. Ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunisa obusungu bwe. Wabaddewo olusozi mu maaso go, wabaddewo ensonga gy'ogamba naye Mukama entanagikolako, ensonga y'omwami wo, ensonga ya famire yo, ensonga y'abazadde bo, mulinga abaasibwa enjegere ez'omubiri, ez'omwoyo, amagenda togalaba, by'olota tobitegeera. Katonda olwaleero abeereko enjegere z'ata, akuwe n'ebisumuluzo. Amen. Akati olwaleero Bayibuli nga byogera nti Katonda ajjula ensozi ne zitamanya bw'azivuunisa obusungu bwe. Katonda abeereko ensozi z'ajjula obulamu bwo. Wabaddewo olusozi lw'olinnya naye ng'olaba togguka. Wabaddewo ssente z'osolooza naye nga teziwera, nga buli wezibeera ng'eziwera bwe ziti omwana n'alwala, bwe zibeera ng'eziwera bwe ziti n'obeerawo ekizibu, bwe ziwera bwe ziti n'obeerawo eyeewolako omutwalo. Katonda ajjula ensozi, ekibadde kitawera kiwere, ky'obadde osondera, ky'obadde osolooleza kiwere, ky'obadde osabira okumala omwaka mulamba olwaleero kiwere, nga buli w'osaba, buli w'ojja mu maaso ga Mukama okimujjukiza. Olwaleero kiwere mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amen. Tugweko mu maaso ga Katonda. Katonda tumusabe atubbululire atugye mu kabi. Amen. Mukama tukwebaza olwaleero, tukwebaza olw'obulungi bwo n'erinnya lye eddungi, tukwebaza olw'ekigambo kyoyogedde naffe olunaku olwaleero. Mukama weebala omusumba omulungi era omwesigwa, weebale gwe atatuleka mu kulaba ennaku. Bayibuli ekwogerako nti ojjula ensozi ne zitamanya bw'ozivuunisa obusungu bwo. Mukama wabaddewo ensozi mu masekkati gaffe, ensozi z'amabanja Mukama nga gatoopinga butoopinzi. Wabaddewo Mukama ensozi zetasobola nakunnyonnyola mu mikwano gyaffe ne mu ŋŋanda zaffe, naye Mukama olwaleero zitippinge off. Olwaleero Mukama ensozi eziri ku begabega byaffe Mukama zitippinge off. Olwaleero Mukama ensozi eziri mu masekkati gaffe Mukama zitippinge off. Tubadde n'essaala y'omwaka Mukama tenaddibwamu. Essaala Mukama gye twasaba nga tutandika January, olwaleero Mukama December ng'ebulako ennaku, Mukama essaala tenaddibwamu. Katonda ayinza byonna, Bayibuli ekwogerako nti oli Katonda w'ebyamagero, ate okukola kwo tekolanga mwana wa muntu. Mukama tusaba obeereko by'okola, obeereko Mukama by'oteesa mu nnyumba zaffe. Tukulabe Mukama Christmas eno, tukulabe mu maka gaffe, mu nnyumba zaffe Mukama ng'otukolera, era twogere nti ddala Katonda nkoze bulungi. Naffe twogerenga Mukama Mariyamu bwe yayogera n'agamba nti ddala Mukama nkoze bulungi, mpeereddwa omukisa mu bakazi bonna okubeera nga nze agenda okubeera n'omwana wa Katonda. Bayibuli ekwogerako Mukama mu Bikola by'Abatume essula 10 nti Yesu Kristo Munazaalesi Katonda bwe mufukako amafuta n'amaanyi n'omwoyo gwe, bw'atyo bwe yatambulanga ng'akola bulungi, ng'awonya bonna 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 abaali bajogebwa Setaani. Mukama tubadde n'ejjoogo ly'omubi, omubi abadde yayingira ne masepiki gaffe Mukama, omubi abadde yayingira ne mbuliri bwaffe Mukama, omubi abadde Mukama nga yayingira nga n'ekyokulya kibi n'ekyokunywa kibi. Mukama olwaleero jangu otereze embeera, twaniriza omukono gwo ogw'amaanyi Mukama gujje gukome ku bulamu bwaffe. Tambula Mukama mu nnyumba zaffe, oggyemu eby'omuzizo,
era oteekemu eby'omuwendo. Katonda omuyinza by'ebintu byonna, jangu mu mibiri gyaffe Mukama oggyemu emyoyo gyonna emibi Mukama, emyoyo gy'okunywa taaba, emyoyo gy'okunywa sigala, emyoyo gy'okunywa omwenge, emyoyo Mukama gy'okwegatta n'abantu ababi. Jangu obituggyemu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Otuwe eby'omuwendo, otugatteko abantu ab'omugaso, abantu abagasa ku mulembe guno Mukama, nga n'emirembe egirijja Mukama banaagasa. Omusumba omwesigwa era omulungi, jangu okutule buli lujegere, enjegere ze tubadde twasibwa, ezaali zaatusiba, ze twali twesiba Mukama olwaleero tuwe ebisumuluzo okwekutulako n'okwejjako buli lujegere lwonna ku bulamu bwaffe Mukama. Tuleme okuyingira 2022 Mukama ng'enjegere tuzirina. Tuleme okuyingira January nga lumu Mukama ng'enjegere tukyazirina. Gubeere omwaka omupya eri omwoyo gwaffe, gubeere omwaka omupya mu byenfuna byaffe, gubeere omwaka omupya Mukama ku byobulamu byaffe. Katonda omusumba omulungi, okyuse amagenda gaffe Mukama, abantu batulabe bagambe nti ddala y'oyo aweereddwa omukisa. Abantu batulabe bagambe nti y'oyo aweereddwa omukisa gwa Katonda, nga Maliyamu bwe yayogera. Katonda omusumba omulungi, tukwebaza olw'egy'otujje n'olwaleero, tukwebaza olw'obujulizi, tukwebaza olw'omukono gwo, era tukwebaza Mukama olw'emyezi 4 nga tufeloshipinga. Obadde Katonda agabiridde, obadde omusumba omwesigwa, era Mukama tukkiriza nti omwaka ogujja ogenda kutusanyusa. Weebale Mukama akola ebyekisa, weebale omusumba omulungi, weebale gwe atumanyi era yatumanya. Katonda ayinza byonna Mukama, tusse byonna nga tukkiriza era nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Mukama, tetuyinza kuva mu maaso go nga tetukowodde musaayi gwo. Bayibuli eyogera mu bbaluwa ya Yokaana esooka essula 7 nti Yesu Kristo Omunazaalesi, Katonda bwe mufukaako amafuta n'amaanyi n'omwoyo gwe, Katonda ayinza byonna, Bayibuli eyogera nti ku lw'omusaayi gwe tunaazaako ebyo byonna. Era Bayibuli egambira ddala Mukama bbaluwa ya Yokaana essooka essula 7 nti bwe tutambulira mu nsana nga ye Yesu Kristo bw'ali omusana, tutegeeza kimu ffekka na ffekka nti ku lw'omusaayi gw'omwana we gutunaazaako ekibi. Mukama, buli kibi kyonna ekibadde kifugira mu ffe, buli amaanyi ag'ekizikiza agabadde gafugira mu ffe, buli ndagaano ze baatuteekako okuva ku bujjajja ku busenga, okuva ku bukoddomi Mukama, okuva Mukama ku buzaaliranwa, ku bakitaffe, ku bannyaffe, endagaano Mukama ezirondoola ku lw'amannya gaffe Mukama ge baatuwa, Mukama endagaano ze tunaazibweko ku lw'omusaayi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Katonda omuyinza ebintu byonna ssebo, Bayibuli egamba nti ekigambo kyo muliro, ekigambo kyo nnyondo eyasayasa okufuuka amayinja obulere, amayinja agabadde mu ffe Mukama, ebyegulumisa ebyadde byatula mu ffe, emitima gyaffe Mukama nga jajjula era nga gyagulumizibwa Mukama, olwaleero leeta okutoowozebwa, wabeere okutoowozebwa mu ffe Mukama. Ekigambo kyo kifuge, ekigambo kyo kibeere nnyondo, ekigambo kyo Mukama kibeere omuliro, era Mukama tuddemu okuloota ebirooto eby'obuwanguzi mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mukama, tuteeka abantu abaze mu kifo kino olwaleero mu mikono gyo, obalondooza amagenda gaabwe, obalondooza amadda gaabwe, ennyumba zaabwe zijjuza essanyu. Omuntu omusajja n'omukazi agambe nti nze Mukama ampadde essanyu. Tusaba essanyu mu mayumba, ombadde okuyomba Mukama oleetemu emirembe. Tusaba essanyu mu mayumba, ombadde ennaku oleetemu Mukama essanyu. Tusaba essanyu mu mayumba Mukama, omubadde okubulwa ng'omwami akomawo tewali ssente, Katonda ayinza byonna Mukama oleete obugabirizi, kubanga Bayibuli ekwogerako nti ku lw'obugagga bwo obw'ekitiibwa bw'otyo bw'ogenda okutugabirira. Tugaana ekibi, tugaana omubi okusala mu maaso gaffe, newankubadde emabega, newankubadde ku ddyo ne ku kkono, mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Katonda omuyinza ebintu byonna, akaseera kano nga tubuzaayo olunaku bunaku okumalako omwaka, twewunga mu musaayi gwo, tugaana emyoyo gy'akisidenti, tugaana emyoyo gy'okufa, tugaana emyoyo gy'okulemererwa, tugaana emyoyo gy'okufiirizibwa, tugaana emyoyo gy'okulwaza mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mukama, tusaba tumaleko omwaka guno mu ssanyu n'okugamba nti ddala Mukama afuga. Bayibuli nga bw'eyogera
mu Isaaya essula ya 52 olulimi olw'omusanvu nti nga ba mukisa abo era nga ba mulembe abatambuza amawulire ag'emirembe abayogera nti ddala Mukama afuga. Weebale Mukama, weebale Yesu, weebale omusumba omulungi mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu mwetusabidde era mwetukiriza byonna okukolebwa. Amiina. Mukama weebale olw'ekisa kyo, weebale olw'obulungi bwo. Amen and amen and amen.